programu eno tuzimbe tutunulira ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku kisawe kino eky'ebyokuzimba ne mu byonna bye tuze tutunulira waliwo ensonga emu gye twakoonako ko emabegako ne twagitandikira mu makkati naye olw'obwetaavu obuzze bubaawo abantu nga mwebuuza ku nsonga eyo y'ensonga lwaki olunaku olwaliro nsazeewo nti tukomewo tugiddemu buto tugyetegereze okubira ddala wansi gyetandikira tugenda kutambula nayo mu bitundu eby'enjawulo oba mu biba eby'enjawulo okusinziira ensonga eno bwetambula tusobole okulaba nga tuginyonyoka bulungi nnyo naye ng'ensonga eno si ndala y'ensonga ey'okuzimba naye ng'okozesa ebyuma nabagamba sirina bukugu nnyo butembeeta bigambo bino naye ndeeta abakugu ne batunyonyola ebigambo bino mu nteekateeka eno oba mu kkowe lino ery'ebyokuzimba era olunaku olwaliro negatiddwako Injinia Lwanga agenda kututambuza mu mbeera eno Injinia abatula basooka babuuzeeko tulyoke tugende mu nsonga eri ey'ebyuma nga bategedde omuntu agenda okubasomesa ssebo Tuyanza nnyo abatulaba ku TV yaffe eno eya Ssaabasajja. Ensonga etuleese olwaleero y'ensonga ey'ebyuma bulijjo gye mwebuuzaako. Ebyuma bikola bitya? Lwaki buli omu abyettanidde? Lwaki nina okukozesa ebyuma? N'olwekyo ne tusalawo okubalambulula mu buwanvu. Tulabe nga mukinnyonnyoka. Ngera mukitegeera bulungi lwaki omuntu yandikozesezza ebyuma. Injinia Manya tebagategedde bulungi nyizo banga somezaamu. Amanya era ngaddamu nze Injinia Emmanuel Ivan Lwanga. Yesebo. Yesebo. Nga ndi Injinia mu construction y'ebyuma mwe nakuguka. Oh. Yesebo. Kakati Injinia Lwanga wenjagala tutandikire. Twalaga kokko emabegako. Mu programu eno yatuzimbe nga tulaga ebyuma engeri gye bisobola okweyambisibwa ne twatunuulira ebyuma nga bizimbisiddwa kalina oba nga bizimbye kalina yes, twagala kumanya ebyuma bino omulimu gwabyo mu kuzimba gukoma ku kuzimba kalina oba bisobola okuzimba ebintu eby'enjawulo tutandikira awo ssebo nga we muzze mulaba mu programu zaffe eziyise kugamba otunuulira steel oba ebyuma bikozesebwa mu bintu bingi eby'enjawulo ne specifically we tujja mu kuzimba naddala mu bizimbe bino ebyaffe bya bulijjo ate twandibikozesezza kuba tubadde tukoma bira mu ya houses tukoma bira baku bridges ku ntindo naye kati ate twagala tuki blending kijje mu bantu olw'ensonga kati tuli mu byenfuna eby'okuvuganya so no oba mu byenfuna eby'okuvuganya tojja kulemererwa kuzimba nti olw'okuba ey'omutayimbwa yalinnye nti olw'okuba amayinja gaalinnye olw'okuba ebbeeyi y'ebintu egenze mu maaso n'ekulemesa mu nsawo yo kale fe wetugira ne alternative nti tukuteereddewo alternative ey'okuzimbisa ebyuma kakati ebyuma bino nga tugenda okubitegeera enkola yaabyo ekyuma nkimanyi ng'ekintu nti okuzimba kwonna kwonna we kutambulira kubaamu amazzi kyuma kino enkolagana yaakyo n'amazzi tebatera kukwatagana era amazzi we gatonnya ku kyuma abeerawo okutalaga waliwo ebyuma eby'enjawulo ebikozesebwa mu mbeera eno ebitasobola kutalaga ekyo kituufu nnyo w'otunuulira ebyuma bino naddala mu construction sector tulina ebyuma bye tukozesa ebiri specific ebiri certified oba ebikkiriziddwa ku mutindo gw'ensi yonna mu bino okugeza ngaawo bwe tulaba tulina HBM ezo ziri certified buli wamu n'ogenda mu nsi ki HBM ziri certified HBM lwaki bagiyita HBM tugiyita HBM oba oyinza ogiyita IPE olwo lulimi ate luli technical nnyo naye mu lulimi olwaffe olwa the layman's language wakiri tugiyita HBM olw'ensonga ne shape yaayo engeri gye yakola eri in form of H yakulanga ennyukuta H kyetuva tugitaaminga as HBM nti wandigikozesezza olw'ensonga si buli omu nti asobola ogimanufacturinga mukyo oba rest assured of the quality kyomutindo gw'olina gwego guba gwego nga gukuumiddwa tojja ssanga buli factory ng'ekifulumya ekyuma ekyo kubanga era ano kimanyikiddwa nti mu Uganda ndowooza situmanyi yo factory ebiproducinga okusinga tubijja bweru kati eyo kyokka
chikutwa ya kumutindo nti okwe sechi ntwe chidi genuine. Okwe sechi ntwe chidi genuine. Esema. Kakati chenjagalo kumanya nga tutandike enkole ino yokukozesa ebyuma mu kuzimba. Na kubuze kibuzo ne sinyonyoka bulungi nnyo nzira munje wanzizemu. Ebyuma bino tubirabe mu kuwanirira kizimbe nga kyakalina oba bisobola n'okuzimba ekizimbe nga kiri eno wansi kya myalirire gye wansi. Okusinga ebyuma bino katubitwalire mu mutendera ogw'okuwanirira kalina. Kubanga olw'obugumu bwabyo wakiri nandikubiriza omuntu kikozesa kalina niwe yandibadde kalina oba okuddako ebbali nga mu warehouses ebizimbe kwegamba ebiri massive kyetuyita massive in span nga bigazi wakiri ekyuma kino kyandikoledde olw'ensonga nti kyo okiblendinga mu shape yonna gy'oyagala kati newe bakalina ate kiba kikolera nnyo okusinga ate bonaazimba akayumba nga kawansingaako ekyuma oba tokyetaaga kubanga mu kusinga twagala kuwanirira oba oyo noonyi twagala kuwanirira kizimbe kakati mu bimu ku bitutunuulira mu programu eno tutunuulira okukuuma omutindo ate nga tokozeseza ssente nnyingi mu kuzimba kubanga abantu okuzimba kwabafuukira okuzimba buli muntu atya okuzimba ate kati bwekizeemu okuzimba kalina omuntu buli lwalowooza ku bigenda okugenda ku kalina omuntu atya n'okusinga ddala ng'atya mu mpagi ne mu kuyiwa sirabu oba enkokoto njagala kumanya kukekkereza ky'okuliwo omuntu kw'ayinza okufuna oba enjawulo kyeyinza okubaawo otusinga akozesezza ebyuma bino mu kuzimba kalina okwawukanako n'enkolere yaffe ey'okuzimbisa kalina emitayimbwa advantage ziringa musanvu ze mmanyi omuntu ze yanditunuulidde esooka yandibadde speedy construction ebbanga omulimu gwe gugenda okumala nga gukolebwa buli woyingira mu business naddala ey'okuzimba nga tosobola goba budde ekitegeeza ne ssente zijja kulema okukola ki okuuma kubanga olina okubeera ne target nti mu myezi ebiri kino ekintu njagala kubanga nkimaliriza kati mukyo olina okwewa time frame nti wenkola ekintu kino mu bbanga lino weriti kituufu nakimala the answer is yes mustil olw'ensonga olina percentage ya time gy'ogenda okukaakinga muyo ojja kuseevinga obudde bwe wanditambuzza abakozi oba nenamba y'abakozi yennyini gye wandikozesa ku site ekirala matirio yennyini gw'ogenda okukozesa ogenda kuba omuseevinze ojja kuba oseevingire ddala yesevu kakati njagala okunnyonnyoka ensonga eno bw'oba ozimbisa ebyuma tewetaaga mu mpagi eno eyaffe eya bulijjo ey'enkokoto kubira ddala ddala wansi okozesa byuma bino byokka kati mu nkola eriwo eye Uganda essaawa zino abantu abasinga kati tebakyagala kuwulira kintu mutayimbwa mu matu gaabwe naye nga w'otunuulira enkola ezeekozesebwa mu kuzimba ebyuma kwegamba tuzze tukozesa enkola za njawulo nti eriyo abamu nga asoose kye tuyita footing footing yenkola ey'okutandika foundation wansi oluusi n'ogitandisa emitayimbwa then olumala n'ogiyiwa kolomu n'okola footing ya foundation nga eri blended with concrete and steel atali steel ono naye kati mu nkola eyaffe kati gye tulimu eneyokozesa ebyuma tuba ekyo tetukyetaaga ekyuma kino kyekivira ddala ddala wansi ekyuma kino kyennyini kyetugira ddala wansi wansi ku base ey'ekizimbe ng'omaze okuyiwa blinding yo kati ewandibadde gino emitayimbwa gy'oluka faatera tuteekawo kyuma tuteekawo kyuma gye wandiise nga starter tujalirawo bulungi ku blinding ne tukola ekipimo ngeri ekiba kitambudde ku site ne tuleeta square tube yaffe oba square pipe yaffe
square pipe yene elimu omuulenge. Aha, elimu omuulenge wakati. Mm. Tujileta ni tujituza ako ni tujiweldinga ko. Yes sir. Yes sir. Kakati chistata chino oba joins okuyita embuga yempaji. Yes sir. Yenga ngabu ga nti chuma che chisoka iyo. Yes sir. Iyo mujikola mutya. Start eno. Waliwo ekipimo ky'ebyuma ekitonotono. Kubanga obo ogenderedde tulinamu ebinene, tulinamu ebitono, tulinamu ate ebinene ddala. Kisinzira ki ky'oyagala na buzito ky'obuzimbe ky'obugenda okwetikka. Naye apparently nga w'olaba wano kati nti tulina start yakabimu akatono. Kati ffe wano ke tulonzeewo nti ke kasobola okukola beesi yaffe. Twagala. Lwaki mukakoze mu ngeri ya X? Tukakoze mu ngeri ya X olw'ensonga twagala kwatayininga the cross section. Oba izo kiyita amakati empagi eri kwesobola okutuula. Ekikozesa X eno kufuna makati matuufu. Funa makati matuufu. Okay. Empagi eri kwesobola okutuula ntuloka tujiweldinga neyimirako bulungi. Kakati ogambye nti empaji ekolebwa ekyuma ekirina omuwulenge. Omuwulenge ogwo mudda tegujjaamu obutulituli muguzibikira nakyo. Omuwulenge ogwo nga tumaze okuseetinga empaji zaffe zonna ez'ekizimbe nga bwe tunalaba mu maaso eyo. Bwe tumala okuseetingako tuddira enkokoto ne tukijjuzaamu munda. Omulengo ogwo ne tugujjuzaamu enkokoto. Kwegamba nga n'okikoonako bw'oti owulira ekintu ekitadoodooma. Nga so nno wandikiwulidde kati nti okikoonako bw'oti kirina amaloboozi ge kiyisaamu eno n'eri. So nno bw'okireka bw'oti ekizimbe kyonna kati nga bwe tuli nti tukozesa both H-beam ne hollow sections. Zo hollow sections waakiri kikubirizibwa ozijjuza. Okuretaininga sound ereme kutambula mu kizimbe mwonna. So nno singa ng'obanga okozesezza H-beam zizokka okuva mu musingi wansi ezo zo tezirina buzibu kubanga ziri solid. H-beam eno naye esobola okukola ng'empagi. Kituufu naye esobola okukola ng'empagi. Kakati mu mbeera ki mwesobola okuzimbisisa ebyuma bino kubanga otugambye nti waliwo we mukola ne mu byokya worlding. Yes sir. Naye tujja kusanga yuli akugamba nti awo ekyuma bw'okyokya worlding ate worlding yo yatuuka ekiseera n'ata. Olina gamba waliwo ekigambo kye mutera okukozesa mu lulimi era luno olw'okwokya ebyuma ky'okubondinga okubigatta ne mubikwasaganya wamu bwebiti ne byeripa. Nkola ki gye mukozesa oba nkola ki ennunga mwe yandibadde ekozesebwa mu kukwasa ebyuma bino okubijja mu bulamu? Mu nkola ennungi kati gye tukozesa essaawa zino ate eri affordable esoboka. Kubanga lwaki tuzze mu byuma? Twagala otaakiriza ssente. Mutaakiriza ssente olina okumekinga sure nti ekintu ky'okola kirungi ate ng'era otaakiriza ssente. Kati ensonga gy'obuuzizzaako engeri y'okugatta gye nzijjako nti tulina engeri z'okugatta ebyuma bino za mirundi ndoza ng'ebiri oba esatu. Osobola okuweldinga kye tuyita shielded arc welding. Ye welding waffe owa bulijjo. Welding owa bulijjo n'oleeta akagonza n'oyokya. N'oleeta electrode n'oyokya. Ye nkola gye tulina ekozesebwa buli wamu. Enkola ey'okubiri yeyokozesa bolts. Bolts zenati. Zenati. N'osiba. N'ojja n'obigatta ne welding olumala ate n'obisiba. Enkola naye ekozesebwa. Enkola endala yeya arc welding eya MIG ng'okozesa inert gas. Enkola okusinga abazungu bwe bagikozesa. Nga ekyuma bakigatta na gas. Ekyuma kino balina mashini zaabwe nti agatta both welding and gas. Nebifulumira kumu. N'agatta ekyuma nekiba ki?
kifanagana ko nebino byentero okulaba mu bidduka ebyo ndala mu bidduka nga waliwo batayagadde ko kya worlding yene bagamba tusolo ko kya oka gas naye ugenda okutunula we bochezanga kalinga te worlding ninga oliyo muzungu ayininga eri kya kikole eri uwe nti singa moroka yone yali wagisiba misumali ati yandi badenzi to kati ya ne mumbere no toyambisa enkole ne mumbere no toyambisa enkola eya naye yo tena bakufuka ya ya tena bakufuka ya olwembera yesente olwembera yesente no bukugu bwenyini by the way kubango jasanga abantu nga siba kugunya mukoesa gundi enkola ya mig yesebo yesebo kakati ncha yagalo muntu ona yongera okunyonyoka okukozesa ebyuma yesebo kubanga bugamba anti ekyuma kino kikyangu y'omulimu mu mbeere ey'okusiba empagi nti obutayimba ojja kuluka obusibe kino ogenda kutuuzaawo butuuza njagala omuntu omunnyonnyole mu kukwatagana waneeno okuva ku bbulooka okujja ku mpagi awo mukolawo mutya kuba ekyuma ndabanga ekiseerera kituufu webale nnyo okubuuza kibuuzo ekyo we tuba tutambula eyo tulaba bannaffe abakola ensobi ezimu ku zeefaananyiriza ku ezo nti omuntu agenda n'azimba tugamba azimba ekyuma nga kirina surface yakyo eri smooth teri rough neerabira okukola kituyita bonding kati ate ffe mu nkola yaffe nti we tutuuka ku kyuma kino tukibondinga tutya n'amatafaali tuddira akatimba koyita expanded wire mesh n'okasibako n'okeetoolooza ekyuma nti onaaba okitaddeko omusenyu gujja kukwatira mu katimba kali gufoomingewo bonding wakati w'amatafaali g'ogenda okuleeta gakwatagane neki n'akatimba kali yes, akatimba ako kekengalama kekengalama kafa ka bulijjo sebo kogatta ne okasibako busibwoti okeetoolooza ekyuma tugambe eyo hollow section omaze gisimba kati oyagala gizimbamu olina kusooka kujeetoolooza awo nate tugenze mu ssente nakumala budde kuba okwetoolooza akatimba n'akatimba okukagula oba tonnaba kumala budde na ssente olw'ensonga era wootunuulira expense eri wakati w'okukozesa embaawo mu kuggala kolomu ng'ate ogenda kumala ozisumuleko ozisuule n'okugula ebbanda emu ey'akatimba kati mu butuufu oba yasoma economics oba ojja kulaba ki ky'olina okukozesa okay. Kakati tukyayongera okwongera okunyonyoka ebyuma bino gambe empagi esobola okweyimirirawo nekino ekyuma ekyomuwulenge newabeerawo nekino kyoyise HBM kakati njagala kumanya HBM yesobola okweyimirirawo ng'empagi yes, n'eyomuwulenge naye esobola okweyimirirawo ng'empagi ekyuma ekyo ekyuma kiri kyo tekisobola kyokukola nga biimu nekyebakawo bwebasi bwe mba ntuuse mu mbeera ey'okuyiwa biimu kyandikoze naye challenge gyojja okufuna eri emu nti olina okkijjuza kiretaining sound kati in case okifudde nga biimu kigenda kuwa challenge y'amaanyi okukijjuza munda nfuna kigenda kuwa challenge y'amaanyi nti olw'ensonga wano oba okitaddewo vertically naye kati wano ogenda kikyusa kibeere horizontal kati onaakijjuza otya onasooka kijjuliza wansi ota oleete crane okituuze waggulu kijja kuba hectic kale omulungi atulaba ku BBS telefayina eyaffe tuli mu program Tuzimbe nze Aniwal Katamba ne Engineer Lwanga tugezaako okulaba nga tunyonyoka enkozesa y'ebyuma mu kisaawe kino eky'ebyokuzimba tukyagenda maaso ne program yaffe Tuzimbe musooke muzikirize tujjewo obubaka buno katono nnyo ngenda kukomawo ate tweyongereyo.